Okumala wiki satu, embozi ye Mwanyi yabadde ku mimwa gy'abanna Uganda. Gavumenti egambibwa okukola endagaano ne kampuni ya Italy ya Uganda Vince Coffee Company Limited, nga be bokka abalina okutunda n'okugula Mwanyi mu Uganda. Kino kyawaliriza Palamenti okunoonyereza ku ndagaano eno okusobola okutegeera ekituufu. Wadde nga akakiiko ka Palamenti akavunaanyizibwa ku by'obusuubuzi kamaliriza okunoonyereza ku ndagaano eno wiiki ewedde, alipoota teretebwanga mu Palamenti okuteesebwako. Olwaleero ababaka ba Palamenti batadde omumyuka wa Sipiika ku nninga okunnyonnyola lwaki alipoota eno teretebwanga wadde nga yaggwa. Naye ndowooza Sipiika ayagala kumala kulaba ng'abantu b'e Nakaseke tubatise tubaleese wano ku Palamenti, halyoka amanyi obunyiivu abantu bwe balina eri. Ndowooza abalimi bonna mu Uganda bapetitioninga Sipiika ategeere demand eriwo.